Okay, ndoza esawa zolekera okwera biri n'ekitundu ez'ekiro tuli ku luguudo oludda ku kyalo mwalo mu disitulikiti y'e Lwengo. Nange nteekateeka bantu bwe tukola okukyaŋŋanga. Twaga kulaba oba patrol zino gye ziri zitambula. Ekyokubiri engeri gye tugenda okutambulamu. Kati Kaweesi gwatuvuga. Kati amaaso gaffe gonna gatunuulidde ggwe. Embeera yonna singa eba weeri tuteekwa okuba nga tukommunikeetinga. Ekkubo tuligwamu. Nga tubambaza akatemerera akawerako kyeraze lwatu nti abantu abali mu bifo ebiri mu bulabe bw'okulumbibwa bongedde okugondera ebiragiro ebibaweebwa ab'ebyokwerinda era ennyumba baziyingira bukyali. Naye sofa tetunnaba kulaba mbeera yonna mu kkubo etiisa. Ng'oggyeeko obunyeenye enkule n'ebikere ekyalo kisirifu. Wabula ennyumba bakira ze tuyitako abaayo balingiriza madirisa n'enzigi okwetegereza abantu abasaalimbira mu kitundu kyabwe. Waliwo we twatuuse ne tuwulira n'okuguluba mu nnyumba ekiraga nti abaamu baabadde beekukuma. Wano twawaliriziddwa okutuukayo okubeeyanjulira wabula ng'emboozi eyita mu ddirisa ng'eyabayombagana. Naffe tuyitamu tulabe oba ffe tuba tubeekuumira. Nga tukyali awo motoka za buyonjo eziwenyuka obuweewo zaatusazeeko era okwetegereza ng'abavaamu basirikale. Mujeebale ffe tuli bannamawuli. Tutambula mbutambuvigiranse nnungi. Kino kyoleka nti ekyalo kino kiri bulindaala okuyita ab'obuyinza singa baba baliko kye beekengedde. Amangu ago essimu endala evuga okuva ku kyalo Kingo era naffe tweyunze ku mugendo guno okugenda okulaba ogubadde. Nga twakagwa maka gano ate tuwulira enduulu ekyemmanga ng'abajambula batandise okumenya oluggi lw'omu ku batuuze. Amasasi gavaayo. These men should be shooting on the air. They're shooting in the air. Omu ku baabadde balumbiddwa ye ssentebe w'ekyalo Ronald Kateregga. Basose ne bafuna omwamu wali kiseka n'ankubira essimu n'angamba nti kyeyamaani nga waliwo abantu abakubye oluggi lwange ne mugamba beera munda tovaayo. Ne ntuuka ewange badde naakayingiza piki nga banzigalidde abewange bagaa bwe mba naakayingira first close ngenza okuwulira bannange bano ng'enduulu evuga nimbagaa temukuba ssimu mulekeraawo okuba enduulu tusobole okuwulira ekireki ebweru olw'okuba nti ndi kumpi ne manya they are targeting Kateregga nze nga sigenda kuvaayo. Amaka ga Namukadde Joweri ya Nakirijja nag'abazigu baagalumbye n'ekigendererwa eky'okubattiramu bonna. Wano ebirawuli nawo baabirese ku ttaka. Tugenda okutuuka mu kifo kino ne poliisi abakulu baabadde bakyali mmanju nga bapalapalanya butya bwe bayingira. Babadde bakuba enduulo banansuululo banaki tulaba amadirisa gonna bagayiye. Ono olwamaze ebyo puresha zaali nnyo era n'azirika. Thank you.
Kwabadde kutya maziga na meme ku batundugga. Embeera ya namukadde ono yagaanye okutereera era ambyulensi yayitiddwa okumwongerayo mu ddwaliro e Masaka. Ekitundu poliisi yasigadde ekirawuna ng'abasirikale abalala ate bwe batalaaga ebyalo ebirala amasimu obwedda gye gava nti abasajja gye baddukidde. Newankubadde poliisi yakoze butassamuka butassamwoyo era bwakedde omulaba asekera mu kikonde kubanga ku kyalo bwasakasaana abantu babiri battiddwa. Solomon Kaweesa, NTV e Masaka.